twalaba mukyala wo nga yingira mu kisenge kyo. Era yajja bulungi mu mpola. Naye alina ebintu byeyakola ebiswaza n'okuswaza. Omukyala ono yatandika okwekwatirira n'atandikawo okwekwata bannange, n'asika akateeteeyi waggulu nga bwe yeekwatirira ng'olabira ddala ayina kyabanja. N'ajjamu olugoye ng'ebikolwa byakola alaga nti ayina omuntu gw'alinda basobole okugenda mu bikolwa by'omukwano. N'ajjamu akaleega era bw'atyo n'atuula ku buriri. Omukyala ono ayina ekimera kye yajjayo n'atandika okunuunirira ekimera ekyo. Yali biringanya. N'akozesa biringanya ono ebikolwa nga bwe yandibadde n'omusajja. Era yamukozesa enfunda nyingi nnyo nga gye nkomeza. Kyova laba nkubuuzizza mwali mukolagana. Nga tewali buzibu emirundi gyonna. Onsonyiwa okwogera kino naye omukyala wo ng'alinga alina akasagazi. Olunaku olumu twalaba mukyala wo era mu kisenge. Mukyala ono yajja bulungi n'ajjamu olugoye lwe yali ayambadde n'aluteeka wabbali. N'akola ebikolwa bye bimu by'obadde olaba. Nayeekwatirira n'addako ku buliri nga bw'onobera mu moods z'okukola omukwano n'ebbaawo. Era omukyala ono yajjayo ekibala kye kimu. Ekibala kye kimu kye yakozesa era still. Era bwe kiba nga kizibu omukyala ono kyalina yuno sikinoonyiza eddagala. Kuba omukyala ono yakozesanga nnyo ekintu kino. Yakozesanga nnyo biringanya ono yuno situnula wano. Yamukozesanga nnyo era nga bw'amukozesa awulira nti alina musajja. Era